ekutuusibwako. Gwalina ekiroto ky'okulunda embuzi, jangu mu YP etukutaasa okufiirwa. Tusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa e Lubaga okuliraana enkulungo ya Kabaka ku kizimbe kya YP e Building oba Nansana Naluvule. Ye YP e Goats Farming Project. YP e. Nkwaniriza nyonyini ddala ku kyalo Lukenkwe ekisangibwa mu disitulikiti eye Nakaseke. Program Tulime Tulunde ey'olunaku olwaleero etuusibwako bannaffe aba Youth Platform Africa tugikoledde Nakaseke ku Kuku Chicks. Abamu kumwe enkoko ugisanga mu sefuliya n'owoomerwa mpoomerwe pomanyina wa Jeva. Olunaku olwaleero nakutwagambye nti kale bwe kiba bwe kityo ennyonyi yaffe etusudde Nakaseke ku Kuku Chicks. Hey, wanu kuchalo, Lukenku, umusada. Wani baba? Ngobi Richard. Ndi wano. Okumachi baba. Ndiwa baba. Uwe mare mirimu. Kale sebo. Bitambula biti. Bitambula bulu unji nga wobibona. Nga wobibona. Elo libona nunji ino zizabu zibu bona bona. Na irasiri nzirabu zibu bwerele. Yes, sebo. Nja kena Richard, enkoko zino mwazi rete demo tulera chi okutuka wano. Enkoko zino zajira kunyonyi. Nesituke entebe. Nesituke entebe netuletea motoka. Motoka is separate ya Kuku Chick. Tujile najilete enkoko nga buto ne tubuleta wano. Anze mbadde manyi. Nti enkoko mwaleta nkulu. Mukoko kajanga kaluna kulumu. Akakukajanga kaluna kulumu. Olu. Na kulumu. Olu bwe kabanga kaluna kulumu. Yes, nange njagala nkafune. Biki bye nina okukola. Okulaba nga nfuna mu enkoko ngelo jenda ba. Okay, first of all, ngenkoko eyo tena kutuka wano. Ngawo jiraba nusawa zino obanga ngitira kupelanga ntonga bwe yajja tusoka ne tuleze biyumba bino nibelanga bili clean ne kibelanga kili clean tusoka ne tu kati mubela mu ezivude mu enkulu ne zivwamu ne twe ye biyumba bino tujwamu bine ngebi biola bebi mbole ye ebera mu eyo ne tubijjamu ne tubi ne tu biona bina ne bivwamu bimala okuvwamu ne tuleta brush ne twela bulungi ne tumala okwela bulungi chumba ne chinyira bwechiti kumpi kuozawo ate eche tugenda ko eh rawo nyini wenjagalo kumanya nguo biri chendo wanjiba echu kunyambu sizengwe zangenga nakatuka ku farm yo nonaza nakazigo mukazi wange ke yampadenga nesi gamveka yes, ne kazi kwako mbiri gonna onde sebute obadonanga chi kwano kukuku chiki tuna mission obatuna system. Teri mtu ayingira mufwa mukuku chiki mufwa munga tanabye aina kuna bambiri gona gona obelengo likirini mema yingira mukuku chiki kulwensonga twino omuntu asobola okuveri nga aino bulwadde obulwadde obusobola okutambula mu nkoko za fitness funo obuzibu eche kintu tetuchagalira ko dala era kuku chiki nga fwa mugojira ba standard yeliko Techagala kodala. Tudde ku kiyumba. Yes, kubanga bw'ogambye nti n'ekiyumba mukikuuta ne mukirongoosa ne kitemagana nga mukene. Yes, ekigendererwa olwotangira obuwuka. Ekigendererwa otangira obuwuka n'ekintu ekyoleta tubayitanga nga olabanga omuntu ozadde baby. Oh. Wobeera ni baby wo nga mwana muto. Olino omuddaabiriza olina olina omubeera nga omubiikiridde olina obeera nga tagendebwako bintutu nga bw'olaba bebi bw'abeera mu prosesi y'abeeramu nga muto nazino enkoko bwezitu bwe zibeera kati mu kusookera ddala tubeera nga tusobola okiriininga ekiyumba kino ne kibeera nga kiri kirini nga tuyozeza nga tumaze okuba mu brush wansi ebolya yonna eweddemu wetumala okukwela ekiyumba kino nga ekiweddemu emboleya ne tufuna amazzi ne machine neyoza ekiyumba kino amazzi ne machine machine ngeyoza ekiyumba kino nga mulimu si mulimu guli agwa amanyi kubanga eri machine yesobola okukoza ekiyumba kino nekibeera nga kinyirira nekibeera nga kimesamesa bwekiti n'obuwuka bwonna obanga bulinga olaba wonawonawo yakire nga waliwo kantu konakona nga tewali kyonna nga byonna okozesa mazzi meereere oba wabeerawo era eddagala lye batabulamu mu kusookera ddala tusooka ne tukyoza n'amazzi meereere kati aga amazzi ameereere ng'okyozeza bulungi tukubanga tukyoza emirundi ebiri emirundi emeka ebiri buli lunaku nga tukyoza nga tutandisa okubyoza nga tutandisa okubyoza bulungi tulina obyoza emirundi ebiri ogusooka tukyoza nga kirimu mazzi meereere ne tuzzaako ogwokubiri ne tukola liquid soap
Liquid soap ne tumutabula mu mazi omo ne tukyoza nga kimu liquid soap no kibedanga olaba nga ekiyumba ekyo kinyira bulungi nnyo. Njogerera ku kiyumba kiriko nakyo engeri ey'enjawulo gye kiyina okuzimbibwamu oba ne bwenkwata nyumba yange ya waka nsobola okutwalayo enkoko zino ne zikula. No? Hey. Okuzimba ekyo kitufu famu ngene ku standard bweti tosobola kusitula nyumba yange ya waka nojiteka mu enkoko enevude erinye nyonyi okuvwa ebweru. Tekisoboka. Olina okubeera nga ozimba enyumba eri standard bweti ngendo bw'ogiraba n'obeera nga ogikubye kubanga enyumba nga eze waka oziraba yonayona ebeera nga bagizimba yonayona. Enyumba ey'enkoko erina okubeera nga bw'ogiraba ogizimba kati ni bw'oti ngaawo wansi n'okubaka akatimba okubeera nti efuna omukwa omulungi empewo eyo kuyingira obulungi. Obukoko obwongo obuleese bwa lunaku lumu ekiyumba omaze okirongoosa obulungi ebyo bwe bibigwa nteeka mu buteesi bukoko nga ntambula ngenda. No. Ekiyumba ekyo obanga omaze okyoza nga kinyiridde bulungi bulungi nnyo kubanga wansi awo wabeerawo ebintu ebyetekawo olina oyugegawo oba famugadi bwatyo famugadi oyo ate obuwuka wansi awo wamala oyiwamu famugadi n'obeera nga ekiyumba ekyo kinyiye bulungi ekyo maze okiyiwamu famugadi oyo n'oleeta obukuta. Obukuta obwaki? Obukuta obw'omuceere. Afe tumanyi bwa mwani. Afe tukozesa bwa muceere nga bw'obulaba. Obwa muceere kubeera nti saawa zino butandise ovundavunda nga bw'obulaba bwe buti okutuuka. Lwaki bwa muceere n'otakozesa bwa mwani? Kati nga Kuku kiiki ye yakisalawo nti eyayo ekozesa bwa muceere. Si bwa mwanyi. Standard ya Kuku. Ku standard. Engeri Kuku kiiki gyeba nti egoberera standards nnyo. Yes, tulaba mu kadde kano yandyagadde okumanya. Kyama ki ekiri mu bukuto obwo obw'omuceere ekitali mu buli obw'emmwanyi? Ekyama si kinene nnyo kubanga bwonabona bukuta naye ye Kuku kiiki esalawo nti ekozese obw'omuceere. Bwo buvaamu ebbugumu lingi okusinga ku buli obw'emmwanyi? Ebbugumu si lingi era ebbugumu olomosi zitambulira wamu naye kubeera nti yo obukuta buno obw'omuceere bulwawo okwo nnyo okuvunda okusinga obw'emmwanyi. Obw'emmwanyi kati singa wano wabuteekamu bw'oti singa bwafuuka dda ettaka. Naye kati saawa zino olaba nga okyalabamuko obulabika obw'omuceere. Ekyo tumaze okukitegera nti obukuta obw'emmwanyi obwo bw'olaba bwangu ate bwo okuvunda. Kale gwe anaalunda enkoko zino obanga era ozze ku Kuku kiiki ne basobola okuwaako olunaku olumu sooka ofune obukuta obwo obw'omuceere bujja kuba ate bukolera. Obukuta tumaze okuba nga tubuteekamu era n'ekiyumba tukitereezezza iwamu obukoko? Toliwamu buyi bukoko kubanga ekiyumba n'obukuta obwo tomanyi gye buvudde. Buyinza okubeera nga obukuta butambula olugendo oluwanvu kati se butambula olugendo oluwanvu buyinza okugiramu era obulwadde kitegeere ekyo. Kati obukuta obwo bw'oyiwamu bw'oti omala n'ofuuwiramu ate obukuta ntaddemu ekiyumba nakyozezza? Yakyozezza. Ate era n'obukuta mbufuuyira? N'obukuta n'obufuuyira. Oko si kwonoona? Si kwonoona kubanga ekintu ky'oyagala oba okyagala. Oyinza okugamba oti ogenda kwonoona ate nga yegwe w'otafuuyiramu ojja okufuuyirwa. Yegwe ogenda okufuuyira oyonoonera eddala byonna. Kaakati obukuta obwo olwo bwe kuba kufuuyira nkitwala nfuuyira ku makya n'olweggulo oba nfuuyira omulundi gumu? Omulundi gumu. Kati sofuuyira ku bukuta okwo omulundi gumu buba kiwedde. Kiba kiwedde. Yesebo. Olwo mpisaawo bbanga ki ng'ate sinaba kubanga nteekamu obukoko? Ekiseera kyennyini ekyo kisobola oteekamu obukoko kubanga osooka n'okuba ekiyumba nga kino bwe okitye osooka n'okuba kapeti n'okibeera siirudi kyonna kati nga ezo kapeti engezo z'obuveera bwe zityo olaba ngaakakabulaaka n'okifinga kyonna nekibeera siirudi nekibeera nga teri kyolaba kubanga akakoko akato nga bwe nkugambye nti bebi okwata bebi abeera muki mu ngoye oba olina omulabirira kati n'ezo enkoko tukubako ebivuera okwo ku biyumba kwonna
Neberanga teri mpeo jetukulachi. E ingira. Katika kati mkoko zisaziti ya. Mkoko zino kusa nga kati nga baby wola banti. Baby basi polo mubi kani wano kufwesi. Neberanga asa. Nenkoko bweto bwebera. Oluvannyuma lw'okuba nti enkoko yaffe etambudde bulungi nnyo ate era akakoko akutumaze okubanga tukayingiza atulaba kati yeebuuza olwo kiki kyenzizaako akakoko ako kayingiza kati nga tetunaba kuvaako ku prosesi eyo olina oteeka mu sigiri Sigiri zine zafe za bulijo. Sigiri ezo siba nene bwezi tinga. Olaba sigiri ezo langa abantu sebo chilake maybe enyama. Omuchomo. Omuchomo bwezo. Ogwe nkoko yogera gwa nkoko. Ogwe nkoko gwe nini yoko. Ogwe nkoko ogwa. Kato ziteka mwa panga sigiri bote. Echile tino kupanga sigiri ezo. Kupena tizi wala munga katitubale nkoko kolese nkoko. Emitwalo ebiri obe esatu. Eje nkoko. Oino kupena ngopanga sigiri okulwe nsonga. Nti zinofuna ekibugu mu muli okubera nti tezifwa kati nga ekisapu jengendo okuweranga ko ya mwana muto omwana omuto obo ino mubika kati ye bulangiti eye mwana omuto esigirie bulangiti ye yobukoko obuto esigirie eno njiteka mu kumara banga ki esigirie ye mara wiki sibiri kati a wiki semu Ebeda otekamo kubanga obeda otekamo esigiri no tekamo na amanda mu sigiri omuno tekamo omuliro buli chiro totekamo misana hamba dende buza emisana tezeta gabugumu emisana omusala gugo gwaka ate ku lwenkuba kade nkubanga obeda nga enkuba ya amanyi nyo ngolaba nga chitufu chetagisa nga chetagisa olaba enkuba nga chitufu ya amanyi limwempewe limochi Oteka ko emu ne sizona. Wadwa sigiri wezu kube bugumu. De bugumu lwe risuka ku nkoko zino. Bugumu esika ku nkoko zino. Kati obalaba nge bugumu lisuse. Obikula ko katini yao kuchivere chichituba kafe eje tukubie ko kubika kuchiyumba. Mpewo ne yingira. Ne yingira muko katini. Okubela nti efuna. Ebugumu elo likendera okubera nti likakana manya anti ebugumu mu nkoko zanga awe ziri zirabika ebugumu lisuse ebugumu osobola okumanya ngagwe mwenyini wona abera umusana nola bachi ne nola guno musana gonso anti zino nkoko tezogera anti kati zozi tunulira anti ya ngagwe omuntu osobola okutegera kulwensonga enkoko eyo ekaba nnyo Ogendo juu ulange ni mo kerele nga duka kune ku neku bisenge bweti nge duka wano ekibugumu ekyo nga kiyitiridde kya manyi ebugumu luba liritirira okuba eringi mu nkoko zo abamu kumwe abali eyo naddala abalunda mu nkola eno entono tugenda ne tulaba nti mutekayo tulaba abateeka yensuwa lwaki toteeka mu nsuwa Ensuwa kati omuntu nga ayagala obukoko kati nga omuntu ono yakatandika ng'olaba nti alina akantu ke kabisinesi ke akatiti natandika alina okozesa ensuwa kubanga standard yako kukiki tosobola kukozesa nsuwa waliyo bisuwa binene kati wano eno standard nga olaba kukiki esobola okozesa ensuwa inakuleta sigiri yesobola neopanga ngeri nenkoko nzungu olete nzungu bwete nyinyi eno oteeka ke nsuwa ogiteeka ke nsuwa enalaba nga nafa kufuna bulungi. Buli alinnya ku nnyonyi kyobola bamba magera ne bakuba wano bagamba nti ava bulaya. N'enkoko bwotyo bwoteeka nkyakusunirako. Ekyo kikyali kituuza ng'omi nkyali naye alina okunnyinyonnyola paka lwentuuka ku nkoko eri esembayo. Nsuubira gwe omulabi wa Sanyuka TV olabye akakoko okuva lw'okatandika kikyali kituuza. Saagala oberenga oseseetuka kubanga ate awo omulundi omulala omukisa bwe gunajja gwe tunaatandikira tukulage oluvaawo biki byozzaako bizibu ki ebibonyabonya obukoko obwo obuto ebyo by'olina okwewala okusobola okufunamu nze Sembatya Ismail sigala nga wekuumidde wano n'olulala ate tulabe buki kye tunazzaako ku nsonga y'emu Ekutu
kutusi wako. Gwaline chiloto chokulunde mbuzi, jangu mwai pi etu kutaso kufirwa. Tusange kuofisi za fe, ezisangi bwerubago kulira nenkulungo ya kabaka, kuchizimbe cha YPA building, ubinansa na naluvule, ye YPA Goats Farming Project. YPA.